nasome aya tujadu min suratul an'am ezezi musuloyitibwa al an'am eyendagano ya buli muntu kati okusiba ibada nga ibada endala nga bwola omuntu wakwata mu nsawo n'awaayo nga bwola omuntu wajja n'asaala nga wagenda e makka era n'okusiba kujja nga kuyina ekisa kya mwezi ogwo naye ate eri endagaano ebbanga lyomala ng'ofunye fayiro bwekulema okuwangaalirako ne bw'oliba ofiiridde makka ne bw'oliba okoze mulimu ki ne bw'oliba okoze ki eri yali endagaano ya buli muntu bwekulema toyina mulimu gw'ogenda kukola allah n'agukkiriza teguliyo kati okusiiba abantu balaga ebibasiibulula bino bw'obikola ramadaani ebeera yankizo bino bw'obikola obeera kino eyo pointi nkulu naye kabaka wa pointi zonna muntu kusooka kutegeera endagaano gy'oteeka okubeerako okukola emirimu emirimu gyegiriwa mwe muli okusiiba mwe muli okusaala omuli okugenda e makka omuli okukola hijja omuli okuwaayo sente bw'olaba ng'endagaano eyo ekulemye ne bw'oba togimanyi naye ng'ensonga ezirimu z'owangaaliramu omanya nti owoomye kino kijje ku nze kubanga bwe yabanga amaliriza aya ezo zennyini allah naga dhalikum waswakum bihi bwe ntyo allah wammwe bwe ntyo bwe mbalamidde eddaame singa omuntu afa mu famire ne bamala okuziika ne bamagamaga ayina ekiraamu ky'omufu n'abula ne balangirira nti ayinayo obuwandiike bwonna obukwata ku mufu atuyambe ne bwavaayo nga si wa famire obanga si musiraamu n'atuleetera eddaama eryo abantu batwala ebigambo ebyo nti bikulu kubanga amaze otulaga nti ayina akakwate kanene n'omugenzi mubitegere basiraamu era abantu batwala eddaama eryo aliyina nti oli muntu wa buvunaanyizibwa nnyo kiba kimaze notulaga nti wali close n'omugenzi olumu n'abaana batandikiraawo okuyita taata so ng'omugenzi yafa takwogeddeeko lwaki kubanga omaze otulaga nti n'ebyama by'omugenzi gubadde okola ki kati ate watya nga tuzudde awali eddaama erya allah subhanahu wataala era bwebaba abantu batwala eddaama eryo nti kkulu bagenda okukebera wansi nga nesayini yennyini ey'omugenzi kweri ne bakkiriza nti rino eddaame lya mugenzi kati ate watya ng'oguddeko eddaame ly'omulezi waffe allah nga nalyo liri mu kifo ekituufu ye kulaane kubanga awo weyateekanga ebigambo byayagala mutambulireko bwe yali aleeta eddaame eryo yateekamu ekigambo haramu aye etandika egamba nti kul taalaw atlu ma harama rabbukum alaikum muhammadi mpitire abantu bw'omala obbayita obaŋŋambire nti bino wammanga biri haramu saagala kulaba omuntu abikola haramu kyekintu kyonna kyokola nga singa okifiirako allah agenda kwokya ate nekiweesa omuntu ejjana singa amanya nti ekintu haramu n'akyesonyiwa tetwanditegedde haramu yaatya tetwanditegedde halaali yaatya wabula yennyini eyatutonda yeyavaayo n'atulaga haramu ne halaali abakyala be mulaba batambula mu nsi beefaananyirizaako nga bwe mulaba ente gwe toyina buzibu ku nte kugirya naye obuzibu bwo ku nte buli awantu awo kakutanda ogirye nga tewategedde nti baagisaze mu ntalo y'obusiraamu waali obuzibu so nga ente etambula yonna terina buzibu gy'oli na buli mukyala atambula mu nsi talina buzibu gy'oli naye obuzibu we buli gwe gy'oli n'omukyala oyo kwekeera enkya ng'oyagala mumuwasa nga amuzaala tategedde ewaali obuzibu so nga abakyala bangi mu nsi naye oleme kulowooza nti buli mukyala atambula wuwo era olinga nga mbuzi nga bweyesiŋŋana gyesiŋŋana eyeegundi eyeegwe neeweeka gwe obuzibu bw'olina okwawukana ku nsolo buli mukyala gw'olaba atambula okubeera naye amuzaala amala kukkiriza na buli nte nga bw'ozaba nti nnyingi mu nsi okuvaayo nti oli ennyama eyo omala kutegeera eyasaze ente eyo wali obuzibu obuli mu kuwangaala kati endagaano eyo buli lw'ogiwulira n'olaba ng'oyina
wota sobola kufitinga tutawana ngo kusiba kubanga ebirimu yali endagano ya Allah subhanahu wa ta'ala chenaku ntifabata ambula kena kuzino emizikiti jonane jombi alo jijude orumu obulo ne wote kenga to ngo inzo gamba basla mudabadu mbaba surao stages ezaba amalaya zata ndisokala otuka ku stage joba doma nyeri kuba amalaya bali imbina nga abana tibacharabika abana bazze yudda mchalo okusiba mwezi gwa Ramadhani abana bonna bali babera ku rubiri bosanga nkusawa ya queen gena mu kisanya abana ba kifesa abana babuze dda abana bali muziki imani zibatta abana balowooza nti omwezi gwa Ramadhani kegwazze liri bbinu bw'otalibeera mu ngomanya omuliro ogufunye ab'ebitiibwa Ramadhani si bbinu Ramadhani kuuma ndagaano bw'olaba ekulemye tolina kalungi mukkirize ntawanyizibwamu ekifuba munansonyiwa mukkirize tulabe ku ndagaano ezo ensonga ssatu zokka biizini taala Allah yagamba nti qul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaykum bampitire bwomala obbaita obagambe nti bino wammanga saagala kulaba muntu abikola yenna anaaba akikoze oba anaaba akiwulidde oba alabye munne ng'akikoze mugambe ne bw'osaala n'ofiira ku kintu ekyo Allah agenda kwokya naye kabaka wa byonna Allah kye yakulembeza okumanya Allah yeewuunyisa yagamba nti alla tushiriku bihi shay'a genda ngambira abaddu bave ku bushiriku fa innahu la dhulmun adhim teriyo buli azamanya mu nsi butuuka bushiriku government zonna zemuwulira mu nsi buli lwevaayo naye kutegeera ng'oyagala kugisuula oba ng'ogiyeekera ate si bakuteekako sente zonna ne bakutta oba okukusiba mu kimwakazaako treason mayisa nobeereeyo lwaki obadde oyagala kusuula gavumenti obushiri kuba kusuula gavumenti oba olwana kulaga bantu nti Allah talina makulu awonze ensaana okubaawo mu Ramadhaani eno gye mulaba gye tulimu abantu bangi bayingidde Ramadhaani nga n'amasabo si maggale wabula ekyenjawulo ekitono ekirimu nti bakasitoma bayinza okubeera abatono mu Ramadhaani naye ng'amasabo si maggale era bw'osooba mpola n'ogende w'omukyala gwe mwawa erinnya ery'ekitiibwa ali ebulenga mwamuwa linnya ki Sofiya ne muddira erinnya ery'ekitiibwa omumbakyala b'omubaka ne muliwo omukyala oyo mu bakyala byali asinga okwala mukyala yitibwa Sofiya mwandibadde mulonze erimu kumanyaga n'asa lumuwa eryo mwandimuwadde Shawuka Shamimu oba Shaitwana kale n'alonda kwago nene mutaddira linnya lya kitiibwa lya mukyala wambaka ddiwa mukyala oyo olwaleero essabu lye likola ne mu Ramadhaani waliwo seeka wamme omu abeera n'ekitambaala ennaku zino kyatambuliramu alina akalaadi abeera ku azikaali alina kulaana eri ku dashboard alina asanda ku masitowa essabu lye likola era bw'ogenda mpola ng'osooba kukolako nakati ne mubimu ku bintu byakolanga Allah ye yagamba nze ebyo sibisobola sibikola ye n'alaga nti akola nnyo okusinga Allah ayina edduwa gy'agaba seekawuma lwennansana nga bw'oba tozaala mwana muwala yakuwa edduwa n'ozaala omwana omuwala aba amaze otulaga nti oyo seeka w'amaanyi okusinga Allah ye Allah yakweyambula n'akugamba nti nze ebiri mu ggulu n'emunsi nze mbikutte bwe nti yakhluqu ma yasha bwe mba ntonda sibuuza muntu yahabu lima yashau inatha nyina bempa abawala wa yahabu lima yashau dhukur nyina bempa abalenzi bokka au yuzawijuhum dhukurana wa inatha nyina gwempa omuwala n'omulenzi wa yajal ma yashau aqima nyina gwendeka musinga talizala mpaka lwalifa yakugamba omujego oyo nti yasobola okuwa edduwa n'ozaala omuwala gw'otazaala oba omaze otulaga nti osinga Allah Ramadhaani tosiiba naawe agenzeeyo ng'ononye eddagala olinywe mu Ramadhan aridwa bil kufl kufulun omuntu bw'agende w'omulogo naye aba mulogo eyendagaano waliwo seeka wamme omulala mujega mulungi ali mutundu awo ye ezimu ku nsonga z'akolako ayambako balimi bw'omala okusiga
ng'ogenda ye ng'akuwandiikira edduwa gy'oteeka mu nnimiro ebintu byo nga bibala bamuyita sekatwaha era ekipande kinene kulya n'omuziri gw'emutundwe amala ebizibu by'abantu ku malimiro Allah yali aleeta ensonga eyo mu Kulaani mu suyitibwa Waakia yabuuza ekibuuzo a antum tazraunahu am nahnu zariun ebintu abantu bye balima mu nsi be babimeza bebabikuza obanza ali waggulu nze mbikuza lumu yagamba nti walau nasha kamba nyumize ku bintu ebirimu amba kwagala la jannahu hutwama nali ngenda ku byokya byonna ojje ku nnimiro nga nkalu kati seeka akugamba nti nze nnyina obusobozi obukuwa edduwa ebaza tosiiba era bw'ogendayo mudde obw'emisana mukazi waakugamba seeka ogenda mumulindamu yasiibye akooye ate ayinza okuba akyali mu kusaala ali mu ssabo oyo akugamba mukazi we seeka aliwa ali mu kusaala yasiibye neemulinde kajja kukolako iya specializing mu nsonga eyo y'amalimiro obushiriki obwo buveeko jangu ku bulogo bwammwe bumwina mu maduuka mmwe abatudde wano inna tiwara waruka shirikun bakyala bammwe obudagala bwe banoonya babateere mu mmere oba mu nva oba mu piro bulogo naawe kennyini n'okwata eddagala ne weewaana mu bano taluka kunzita jasi anyweza mukwano la hum yahilluna lahum wala hum yahilluna lahun Allah yagamba omusajja ati Allah tabana mukyala mushiriku n'omukyala ati Allah tabana musajja mushiriku okkiriza obushiriku bwa mukazi wo nawe oli mushiriku tosiiba songa ate musiiba era eyo gy'ova ng'enjala ekutta allahuma ina kaafu kaafu twibuna faafana munaawe fa oli mu ramadaani osiiba lwaki musiiba man taallaka tamima fakad kafara ali wanampuliriza yenna gwe baali bawadde akadagala oba yirizi okayina oba oyina waleeti oyina mukyoya oba edduuka woli wali akadagala oba kali waka oli mulogo ne bonasiiba n'ofiira e makka totawaana okusiiba songa n'abamu imaani zaali nnyo musiiba makanzu naye olipita genda weriire eyo ndagaano eri mu Kulaani si yange قل تعالوا اتلوا ما حرم ربكم عليكم محمد بيتي نيني بنتو يستغلا بكولي مونسي ينانا اشكولا نينا كوموچا تشي بايتا حرام تشي تشينتو nga bochifira ko genda muliro endagano ya Allah subhanahu wa ta'ala waluwo obushiriko obutambula munako abirimu omusanvu tugenda mu maseyo nga nnyoko oba kitaawo oba jjajja mmwe olumbe lwe mu lwabya mu 2007 sirawutu buli mwaka gwe mwabiza olumbe lwe naye nga mmwe temumanyi bintu bibeera mu lumbe era mmwe abalina mwaka sente abatabuliiki kyokola bw'oweereza sente gw'ogenda kumakya n'oweereza akasente bagule omwenge gw'abakulu b'ekika basula banywa emyenge mu nsiisira zaabwe basula babya olumbe kyebayita kwabya lumbe kwe kuteeka kwa lumba tekako omusika bamusumika bamusala enjala bamugjako enviiri woolabira nti bulogo bwennyini gw'omutabuliiki bw'otuuka obuzayima mutandika ssaawa mmeka bakyayina bamaliriza mu nnyumba tubalindemu era imaamu bw'alabagenda mu ssaawa 5 akeri y'abakulu b'amatwale imaamu ayombera ku mulyango n'abagamba baseeka bamaze okutuuka temunaba kumala bintu byammwe eyetaddemu sente omutabuliiki owaawano ng'ojja wali imaamu ila hadrata habibana muhammadi mustafa alfatiha naye nga tomanyi bulogo bwe baakoze kiro gwe yetaddemu sente oli mushiriku ne bwoliba ofiiridde makka so nga mwe muliwo n'ozisonda eneena gya buli wiiki weetegekera olumbe lw'ennyoko 2007 naye obulogo obukolwa ekiro oli obubuuziza era olumala emikolo gy'abamasereka nga banjula omusika alina kyabagamba bamunywezeza ekiro agenda okujja nga talina nviiri yagjeeko enjala bamusibye olubugo ebyo mubikola kiro nga baseeka bagenze obulogo bwammwe eyataddemu sente oli Kampala zinagenze dda genda naye oli mulogo endagaano ya Allah esooka Allah bwe yazza pointi ey'okubiri yagamba nti wabilwalidaini
ihsana bantu mwe mwegendereza abakadde abameka ekyo takigambye mu Ramadan wabula agambye ensonga gy'oteekwa okuwangaalirako oteekwa buteekwa kusaala ng'eyogiriko olina kugenda makka ng'eyogiriko olina kusiba ng'eyogiriko wabilwalidaini ihsana mwashopinza bya Ramadan era ennyumba zijjudde n'otuuka mu maka g'omutabuliiki ng'omuceere ogumala wiiki bbiri yaguleeta dda nennyokuwa muwadde ki obadde okimanyi mu ssuula eyitibwa baladi Allah bwe yali agenda kulayira Makka yalayira omuzadde obadde okimanyi nti Allah buli lwalayira mu maaso ebaayo ensonga nga nsonga nnene mu nsonga enkulu gwe tokimanyi nti mu ssuula eyitibwa Twariki bwe yali alayira ekintu kibayita Twariki n'eggulu Allah mu maaso yatuwa ensonga yagamba nti wasamayi wa Twariki ne bw'amala okulayira bw'atyo mu maaso n'atuterayo ensonga nga nnene lwaki alayidde era kiri mbutonde imaamu omukazi bw'abeera ng'ayoza ngoye oba ng'alina by'akola naye ng'abaana bazanyira mu nnyumba n'abawoninga nti saidi mufulume ebweru abaana bagaana nega mufulume ebweru abaana bagaana bw'ajja ku mulyango n'abagwikiriza bwevvi n'abagamba saidi nkulayirira maama eyebasa ekyazanga mu kitooke bwe nnyingira awo ojja kundaba abaana bavaawo mulowooza lwaki abaana bavaawo kubanga alayidde Allah bwe yali agenda kwogera ku muzadde Allah yalayira yagamba nti la okusum bihatha albalad Allah wamwe siyinza butalayira kibuga kye Makka ekyakirayira tebannakizimbanga bwe kiri abatanagenda Makka nsaba Allah batwale Makka basiraamu Makka enyirira ate Makka enyuma otuuka wali n'olowooza tibasiri mu nsi naye ng'ate oli mu nsi era nze neewuunya abajega abataasuma bakwata senza mu miliyoni mukaaga ne bakusanga edubayi ogeza ku fireworks n'otasala busazi kuvaawo ogenda wali madiina awantu wali Allah yamaki yateekawo obeerawo ng'owulira empewo teri ya wano naye nga buli kyolaba kikumala dakiika satu ng'oyasamye noga naye ani yazimba awantu wano omuarabu naga nteeka malayika yejja n'amaliriza abebitibwa Makka enyuma mumukanyajira bambifaanani naye naffe ababeerayo buli mwaka otuuka ku tenti nga evaayo ng'olaba ng'ekinyonyi ekibuuka ate ng'olina okudda mu bwangu ssaawa mukaaga oyasame manya nga ku makya ng'ate egenda naye nga buli lunaku ogiraba bulinaku okola ki kati Allah alayira ebyo tebanna biteekawo nagamba nti la okusum bihatha albaladi nze katonda wammwe siyinza butalayira bintu biri Makka oyo abirayira ani mwebuli abasilaamu ne bw'amala okulayira byalayira yagamba wa walidin wama walad bannange kambalayirira omukazi n'omwana we gwazaala ekigambo walid bategeeza murdhawi olunanyini bbeere kyovola mu Qur'an Allah yagamba nti wali walidaatu yurdhi'na auladahun hawlaini kamilaini omukyalo oyo bwakkiriza n'ayonsa omwana we emyaka emeka ekyo Allah wange Allah we kyensinga omuwerako ekitiibwa yalayira mukyala nanyini kuyonsa kati mu aya eyo bagamba Allah era ategeeza maama ono ayonsa naga kambalayira omukyala n'omwana gw'ayonsa amulayirako ki Allah alayira taadib embeera omukyala ono gy'ayitamu ng'omwana akyali muto ebiyita awo nga tonnaba kuveera nga bw'oli waliko steji ng'osobola okugjayo obwerere n'okugima nga bw'oyagala nga ne bwewajja emmotoka ne bwewajja omutwala ng'ekyati kabooti tomanyi nnyoko bakuwa mumesagi nga tandika Ramadhani baagala mukyere oga nja baweereza naye waleeta ensawo eri waka ekolawo ki oyo Allah gwalayira naga mwegendereza abazadde n'abamu mwemuli nga kyano oba kyeyiniyo n'abazadde wagijjawo dda kewamuvu mu mwaka oguwedde yakuta era okuba ssimu n'alabandabe naga tombuulira abeere Kampala mukazi waavuma nnyoko ku ssimu ng'owulira
Nimuka niyo fachi ne mama. Saidi umbe ebinyo. Nza siri kumurogo wo. Gweke njini no kwa simu ngori kuduka. Nivu manyoko robo logo. Mwenu Ramazani. Basilamu mwemri toina ansonyo labange chitiwa. Tata wongo kukubida simu akuita mkama wange. Mkama wange. Tunafuna sukari. Gwauri yange chitiwa. Nina biyagamu likulana ya Allah. Luwachi tata watu kukuti akuita mkama wange. Ngaluwa ya gala ye mituwa lena ina kuteka kucha mkama wange. Okuzifu na kubango ulimu zibu. Basilamu mwemringa ulimu vumi. Mama wajate ya yoge domeka angira waka. Nuka ni mama uzunza anga chii. Gwachoga ama kumutasa zengkola kakadabu lunaku. Embaliga nkwa kale nchango ulimu charu mtuwa lugugo. Ulangira nyoke embaliga. Nawe embaliga zoina na ama yuga nyoko. Kubange mbwe fana na mbwa. Mwitegele basilamu. Tota wano kusiba. Wabula dayoma lo kutegele ndagano jote koku beirako. Ulioko josibe. Nyoko mulichimu. Asobolo kusabile duwa buli unako wakumanyi. Wekanya neba ganda buli wiji. Nukama mama wazana zizeka. Kullu ma yuwalidu yuhtafu mina ayamihi. Buli mwane ya furuma. Nyoko ya manyibu ya kutisivinga. Era ya manyobu lumibu ya itamu. Oinzo kwa kuwa singo muruma. Yesuwa chakule mirako. Mutemwe u nyabazade kubela na mwana anga mularu. Oba mwana anga murema. Oba anga kasodari yao. Nengo mzade afira kumwana uyo. No tukeno kubuza ni mama. Kubintu kye kukorela ruachila avu jagala kuyo. Ya singo kumanya. Obu lumibu yafuna mwana uyo. Baba kule medeko. Chigumire. Allah na achiza. Naka nti wabili walidaini ihsana. Aba zaddaba ababidi. Mubilebe gende za basilamu. Esweiti wa alisirai. Allah ya gama tuwakadha rabbuka. Allah taabudu ila iya. Abebitiwa. Allah ya gama antinasima. Nza Allah wa mwena salawo. Nza Allah wa mwena chigira. Mwina mutekwa mutekwa kusinza Allah. Buyamala ya gama nti wabili walidaini. Yubajita wawo harufu la atfi. Yali agate chisose. Nga chigata kuchino. Na agamba nasima. Nasala wo. Bwente wena yagala. Omzabu zada bakuzala. Otekwa utekwa baisa burunji. Yachisima. Bwabanga kuzala mularu. Allah yasima nga yachiku kuzala. Bwabanga kuzala simusilamu. Wazali wanywa mwenge. Allah choche yasima. Baba kuzala mchala mulema talagika kumaduka mubanno Allah yasima yoyo. Baba kuzala wantondo nebo omwo mutwala anyumya mu bantu sina kenyina. Nawe kino uliango swadde guwaka wo mutwalo. Kigumire yoyo baba kabwejongira nabbi wa fi sallallahu alayhi wa sallam amzala simusilamu gwani. Nechi mulumiriza alabentana ya mama wewe bamuteeka. Nenga ya geno kujamuzinga taliu. Na agamba Zubairi ibn Awami. Na agamba Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Na agamba ninyina winjagala mumpele kiri. Nga tapaga mina nsonga. Wabula nebagenda kubanga yari ama nyiwo. Bamula girila wo. Najja na atandiko kumagama. Ganazuri ntana ya nyina weri. Na agamba natuka mama wali ubamuzika. Nenga bama ziga. Nenda janira Allah nzikirize mbeke duwa jensabira mama Allah nagana. Nemugamba Allah wange nsabu nzikirize kalo mpolu kusabulibude ngenenga mulambule Allah nanzikiriza. Nene nunya che musabira nechibula summa fabakaitu. Abu Bakar yaga mangeno mutu ya gari mukaba maziga. Akabira chi kufa kwa mama we. Gwomu ina simufu. Ni yaba silamu baisangaba muagara. Ruachi musiba. Kati ensonge yoku salukuluwa tumalira. Allah jiyare itanganda gano jemuli. Allah ya gamba antimwekende leze. Alfawahisha. Alfawahisha bubwa maraya. Banege mwekende zubwa maraya. Ma dhahara minaha. Wama batoni. Omumari mwa kutabane chonchibuse. Ongamua kala sente. Ega mula batta abana babu mini imulak. Olumunga baga laba chakuri baka senti. Walua abantu abatta abantu abakuru. Na ye mbuse njagala mpo yindikati eji. Ega mwegini zo wamalaya. Tuwa genze mu Ramadhani wamalaya mwabu umuza.
Naba mwa abatayina nsonyo bwa malaya bwasigaddewo nenga buli in indirect way. Obadde oyina omuntu gw'oyendako wamuwummuzzaamu ayina waali. Ye mukazi gw'ozaalamu abaana. Ne wagenza obibalabala musimusiraamu tebamukuwanga akyaganya okusamuluka nti genda ke wasenga. Maleki? Era si mu message zijja. Twagala senza pampa bane mumpeemu obudde ndi mulamanzaani. Temulimu. Olujja n'okugamba Allah nsamia Allahu liman hamida. Buli kitonde ekiri mu nsi ekikusinza okiwulira. Ni rabbana walaka alhamd. Gwe mulezi waffe ate osinzibwa buli kitonde ekitambula nga nange mwendi. Hamdan kathira. Otenderezebwa emirundi mingi ne tayiba mubaraka watukula nnyo. Eyatukula gw'ozanyirako. Nomugant fihi mil asamawat. Byonna ebiri mu ggulu n'emunsi gwe wabikutte bw'otosobola obbitanga bw'oyagala naawe mwoli. Ekyo kimanyi. Oba oyogera ebigambo nga tobimanyi. Mujja wansi awo ku sujudu n'owoneka nti rabbi ighfirili. Nsaba kunzijako buli zambi. Akujjako zambi ki? Ng'omukazi agenda kudda nga tukidi. Nomugamba nti warhamuni. Ebimpitira ng'omuntu nsaba kunsaasira. Mukazi yajja accidentally. Olu yamukkaka. Era ebibuuzo byabadde bijjawo nga tunatula okutandika Ramadhan. Seeka mbadde nnyina omuwala w'ekyazanga kale mweyambisa. Seeka ngira mutadde agende okweyambisa ng'obulyanga omutabuli kyakugamba nti ayina ekijiika kisikisa binyeebwa. N'omugala lwaki tobuuzanga ogamba nti mbadde nnyina omuwala gwe nnyendako lwaki ogamba kweyambisa? Ago mazzi nti gira sobadde onyweramu mazzi ekuyambako kiki otegeeza okweyambisa? Wewe waita mutakhidhi akhdan. Allah ganti mutakhidhi wala mutakhidhi akhdan. Mchala kubadde oyenda kutiba muwasa. Nenga ataba mwaba woyi. Obwenzo obulala obuli awo kwe kubanga omukyalo oyo wageza Ramadhani gegenda kutandika. N'okuba essimu ewa kitaawe. Toka taata. Tetusobodde kusalako mangu Ramadhani tusazeeko n'embeera ya COVID nga bw'ogiraba. Naye nze nnyina awa. Ei mwana wange nsanyusa okuwulira. Bulijjo nnoonya awa gyali. Tata tusaba kutuwa lukusa ndira bikanga yidyadhu yetuse siba inako buzibu no sindika message ya mitwaro 10 na gama nti barakallahu fika no damu tu wafika barakallah gwa magezi gaga bako omukazi odi ne malaya kubanga omukazi gubako wadde wa mwewa wabaddo saba mukazi wo wabaddo mutegeza ako butegeza nti omwana obujonze muenda ko Allah gwa isa mutakhidha akhdan. Bamalamu muta agende. Mubite imbagamba. Kati oli wana mu Ramadhani oli mugumu mubakuwoye ku simu. Ani yakuwoye? Bakuwadde gwe weewa. Era olinda kutarawe he. Olete dduwe gamba. Edduwa buli muntu abuli kyajagala nnyo mugisaba nnyo. Kanjireke. Tukomewo. Tuve ku bwamalaya. Jina wa Denver kabale yo. Mainzo yu matambula kukubwa kule tegeleza. Nganzija stage yeze ulu mnjimidida. Wengula wengula wengimidida. Stage zo neza haba amala ya basila mzakaze. Awe sango ulu stage yenkuru. Na imi ya wonga ankaru sawa tano. Ngendo kutuke mbala na kumayembe. Nga saba ubana. Nzijiri antu ni kubirori. Nga saba uka antu. Wane nyende usume wakazaka wagundi. Nga saba uka antu. Jangeni natete kula bamba. Nga wantu werele. Na mire mberodi ye China haba na Rwanda. Bala zewa, baze yu mchalo kusibara manzari. Edabu bako joto meda yibari mzikiri yibari yu. Olabu obukaya noga baba nangi, Allah watani mubaraka, ulikumaraya. Ramadhani sibinu. Wabule li ndagano joi no kunonya. Ngabu osala woku tandika, ndagano gena jikuma. Nchidamu. Bosala woku tandika, gena kumachi. Hayakum Allah wa jazakum Allah khaira. Nundi oguna ja Allah batweka musinga tulibalamu. Tugenda kuongera ku ndagala emwe bintu 12. Kubanga ne aya 2 zadda ko bateka mwe bintu. Mukiri wa salam. Au tujjo kutandikira bi idhni taala. Endagala ebwe kulimo okukuuma obo wada wada. Lwana nnyo muno nyendagala eyo. Suratu al-An'am aya 15 mwe. Kulike ekigambo kigamba qul ta'alu Muhammad bampitire. Atlu
wasomere ma harrama rabbukum alaikum obagambe bino wammanganze Allah wawe saagala bidaba tiyabagama mu Ramadhani tagama mu Shaaban tagama mu Dhulhijja obulega nti obuwangaze wonze saagala kubidaba kati obayagala kusiiba gendo binonye bw'olaba ng'onaabigumira siiba bw'olaba nga tobisobole toyonoona budde mubitegere basiraamu maliriza n'akawaayiro ndoza kamu abalina kasente mwemanyize nnyo okuliisa mujjemu embeera z'okwagala okutuuma ebyokulya ewaka ebyabantu mukaaga omuntu omu mutunotabamu nsonyi fenaali awo olina wotameroni ono waliwo obutunda olina kisplashi olinganga ejinni oli ku bintu bya myaka ebiri omuntu ogu naye nga togenda tokusobola bbirya mwemanyize okuta ebitonde ebyo bitibwa amajinni birina ekitendo yotaasiri kweyagaliza nti kibeera wansi w'omuti gw'emiyembe ng'emiyembe gyonna gye baalumyeko emiyembe emifu ejjinni liri weeri ligamba nti ashuhu ilai nja gimalawo naye nga tekigenda kgirya mujjemu embeera ey'okubanga mulinamu embeera eyo ey'omiruru saba omu ayogerwako gwe tubatukomako nga mwagala okutegeera obulungi bw'okuliisa abasiraamu Allah yamugerera obulwadde nga bubi nga buli lunaku swaba akyuka n'atandika okubanga ku mubiri avaako kaleeyakookungulu olwo kibayita apa epidamo kati nga waliwo akasusu akasooka osusu oluddako ogende ku lususu okubeera omusaayi n'agenda ng'avaako n'akasooka akasumbuka muwulira bulungi yagenda okulaba nga n'akasuka n'akaddako kati asobola okubambuka nga bwe mutundu yabwe tulaba ng'omusaayi ogenda okuyiika ngali mbulumya butagambika sabu oyo ng'akogga ggwaawo muntegere basiraamu bairaaji bonna abalowoozebwa abakyala b'amadagala abandi babaleeta amadagala ne gagaana n'atuka ekisenga okulya kuganye nga te musajja mugagge kitagambika mukazi n'amubuuza ndeete kkaano nti saagala ndeete ku kino tyonabirawo tya nga tulya embeera y'obupiira bwammwe teyaliiwo yokuliira mu kapiira lwaliro mu lunaku lwakuna enkyajjuma n'akubawo ekigambo ekigamba nti mbabuulire appetite ezze njagala kyannyanja jjukira mugagga ne baleeta engeginga bwe yakula yonna muli abasiraamu engege bagisiika pata emu bagifumba bagimuteera awo baba bitaddewo omusajja yabisabye bonna be bagamba nti omugagga ly agenda kulyako swaba ono zaleeta omunaku man ashkhasa aghbala ng'omusajja endabika y'ebiviiri bijanguse ebigoye nga bikyafu nga tiwandyegombye munaku oli kutula mu ntebezo n'atuula salaamu naye salaamu eringa eringanga eraga nti nonye kyennyanja mubitegedde muntu okukuwa salaamu naye nga yina watunudde mubitegedde abeeno kambabuuzeeko ayagala obbabuuzaako atayingira buyingizi nomanyi nti ono wa mmere mugamba jje kati yatoola salaamu ng'eraga nti kyennyanja omukazi olwamulaba embeera musajja ono gy'alaze omunaku naga nti sebo twatusaba tukunnyonnyole ono amaze ebbanga nga talya ekyennyanja kino ky'olaba bambi yakyoyezza twetusaba bambi werekereze tutunulayo nnyo omukazi n'amwesooka saba n'amugamba nti mumuwe ekyennyanja ekyo ne bakikwata kyonna bakimuwa omusajja n'atandika ekyennyanja ab'ebitiibwa omusajja yali wakisa yagenda okuvawo kyona ng'akimazeewo mubitegedde n'afuluma n'agenda wayita ennaku ezi swaba n'atandika okusesema naye mu kufuluma ng'agenda ayina edduwa gye yasaba nagandajanira Allah ali mu ggulu bwe guba ng'omusujja oguli ku musajja ono gwalumba Madiina gufulume Madiina teguddanga bwe guba nga gwajja nga guli ku muntu omu Allah nsaba okujja mu musajja ono naye nsaba amaka gano ogaliise nga bugandiisiza n'atula salaamu neyegendera mukazi ng'ajula okwabika kyennyanja bakikoze ki munaku nnya yasesema bw'asesema ab'ebitiibwa bwali bubaka nga Allah afulumya obulwadde kwe kuterera kw'omusajja balumba nabbi yaga nti afala ta'lamu timukimanyi anna akhun lakum yut'im bifulan timuganda bwamwe yaliisa gundi fashifahu llahu bimaradihi Allah nasindika malaika nemujjamu obulwadde mutimukimanyi
mbakubiriza mweteke mwakantu kali walese nkoko ojagala nyote saidi ojirude wadu uliyawu ni wakusala kaba vubu kabo leka gama tunyumiemu tunaliedako gamba mkaze nikoko jirete banyi nzogena bata bridge atena mwe bata bridge mwene mba saba mulemenga kurumba makagaba na mwe nga banango obudde bumaze okugenda bamaze okola programu y'abantu bakola kidaba abantu batano wadu uliyawu kusa tukitundu bata bridge bajanga bali munana nojiro kweta tuka ngenda bawachi soto ala hazab Allah tenga babuli ile mpisa obutagena nga makaga abantu mugeza kulya kulumba mmeri nebo ofuna nga chance omunaku na asala ko accidentally gambo mukazi jaye nkoko chocolate wali tablichi atuse sitegeza nti tablichi muli muli nyo na ye mumanyi kibaita sunna yo sunna je manyize yo kola chi yo kulisa manyi nti omuntu ono kazze tere chiga kusigala iyo lwachi oina cho yagalamu katuli mu ramadhani mwe manyize mbere iyo oba pita ya yisewo oba ani ya yisewo mutekewe bintu baliye mujemu embera zokweke bintu bimanji basilamu ogenda kusibuluke nyumba ojigadde gulawo olwa abantu Allah byakola ngesonyi tibayina nga yibwa ajira bagenda kulumba aka bane kan kutwale ko mpola mpola tugene mpola mpola na tulo nga teliamu yise gama ta Allah ndete do mutu barakallahu fik ezo kongo mudu ya zane malaika ekugula bulichimu mujemu emiruru njoba kubiriza akoko kubiri kuyimirira ku kiro mumbera yonna wadembera yaze bataka mumbera ya kafine ibirala kati mwemanyize mwate wakawa mwe goloko ofune wuzu bobo sadine imamu no malayo ofune wuzu osalira akazobiri za wuzu oteko ku ensonga zo mu ramadan hayyakum allah wa jazakum allah khaira kati ekisemba yo abatabiriki bazi sende meka biri mu meka duwanike bazirabe zine nusu azi